Hajjat tukwaniriza ensonga etuleese ye ebigenda mu mawulire nga biraga nti ettaka kwe baziika sheikh lyatundiddwa. So nitwagala tukukyalireko otubuulire ebintu bino bituufu oba biri mu ŋŋambo si bituufu. Nange ebintu nabirabye ku mawulire agaabukidde nga bagamba nti ettaka lya sheikh baalitunze. Kati nenkera ne nkubirako muwala wange yafulumidde mu mawulire nga bagamba yatunze ettaka. Omwana n'aŋŋamba ekyamazima nze natunze wange. Ebintu bya sheikh baabigaba we baziika sheikh ettaka ddene kati baseeka aba sharia ab'ekibuli baali bagaba bawaakoko ku baana ettaka erimu kati omwana agamba nti yagaba ttaka lye so si waliwo we baziika taata we era omwana oyo baibaire tasobola tunda taata we omwana sinze muzaala era saagala mwenye tubamuwolereza ne just njogera mazima naye waliwo omwana naye gwolabanga asobola okukikola naye omwana tasobola kutunda abaana baseeka baibaire tasobola tunda taata waabwe. Kakati nimbo obuzibu bwava mbu waliwo seeka ya sini mbu yakwata n'atwala basenga b'omwana oyo ku kijja mbu n'abagamba nti omwana we yatunda tewaaliwayo waali wa mwannyina. Kati confusion yajjiramu awo nga bagamba nti omwana yatunda wa mwannyina nti yatunda wawe naye ng'omwana agamba natunda wange. Omwana watu yannyonnyodde sinayo mawulire malala gengattaka awo naye nga kyemmanyi omwana tayinza tunda taata we era wabeerayo omuntu alowooza maybe nti ayinza okujja n'agula ekijja kya muzaata tasobola nensi etunuuliddewo agenda kumuzikulayo ati amutwale waye obugumu agenda bujjawo obukolerawoawo project nga yaziikula sheikh w'abantu byebyo munnange. So ekijja si kitundu oli yatunze mugabo gwe? Omwana yagambye yatunze mugabo gwe teyatunze kijja kati bana yatambuza propaganda nti yatunze ekijja ndoza abagalawo kyegambye nti nze mbawoninze nti wabe wiinza obaya abakipulaninga muye muteze bbanga ina kyapulaninga n'asooka nasiga gwe nziro nti bagenda okutunda nga abantu balowooza nti gwe yakola ki eyatunda ndoza waliyo abagala otundawo ate baleeka mumikwano gya sheikh gino egyatuli okumpi ne famire ye. So kati baagala kuteekawo mbeera ensi ekimanye nti ekijja baakikubasolo kitundiramu kyendowooza ekyo gwe ate kyavudde wabikwatagana biti mba omuntu aba bamuwadde omugabo gwe waddembe abaana babawe ebintu byabwe kati omwana waddembe okutunda owa obutatu n'obuyona mwana waabwe walagenda genda ddi eri mukyalo ukitegeere waddembe ogamba nti kataka kange kakatunde bantandika akaduuka mu kibuga kitegeeza oli webamuwayiyo abaddembe okwekolera kyagala kati nze ndi administrator mu estate abaana bonna nga webabawe ebintu byabwe ne basayiningira transfers era buli muntu alina ekintu kyemumanya ge era tannafuna maybe tannafuna sente zitransferring kakati gwamala okukuwa ebintu byo gwomanyi kyobikozesa oyinza n'osalawo n'obidonating nogamba nze bampadde bino ebintu naye kambidonating oba kambitunde nfunemu capital kugamba gwomanya kyokozesa ebintu. So sheikh bwe yali aleka ekiramu teyagamba nti mbawadde naye temutunda anti obuzibu ekiramu kya sheikh baakibba kitegeere kimu kya sheikh baakikumpanya kati wali kyogamba nti no sheikh bwe yali aleka ekiramu nga kigamba ABCD. So kati bino mwabisalawo nga sharia lobo yegamba sharia yabisalawo nafe netugendera kwoyo babe bakama bafi. So sharia tegana kutunda buli omu addembe okwetundira tebagaana era singa bali babagaana era tebanditunze bintu byabwe. Kati omwana ye wamukwiddeko n'omubuuza lwaki yatunze mangu nayabadde n'obuzibu obumutunze ettaka toyinza bbuuza oli wayabadde n'obuzibu ati yabadde na buzibu bintu bibye wakubuuza nti ombuuza ngani muntu mukulu kitegeera si mwana muto nti ali under age muntu mukulu munnange katuyinza mbuga nti watunze ekintu kyo kati gwe bayinza okubuuza lwaki watunze ekintu kyo nina mwaba mawulire mubuuza ebintu ebiri siriasi mwaba kuleeta fitina maka g'abantu nenda sikuleeta fitina mwana mukulu genda munonyeko she's an adult lwakuba ntumuyita nti mwana ti mwana waffe ne muntu mukulu nga walaba wano wenjogera naawe tuyinza kumbuuza lwaki natunze saati yange oba ettaka ly'ekijja nga mumaze okugabako liryasigalawo lyenkana litya abantu bamanye nti eryo eririwo lyo teligulwa twalekawo futi bweziti ekikulu sinze yagaba ettaka eryo nimugendeko mu ofiisi y'ekibuli yebagaba ebintu ebyo era bemanyi details kati nze gye batawaayo ate mwana wange kati nze simanyi maze omwana wange bamuwabalimayinga egyoli administrator nti wamanyako ntono bamuwa 5-15-16 kimanyi abaana bafuna iika naye nyinza obutakuwa accurate kyasigalawo maa kwaliko ettaka eri alina okuzimbwako omuzikiti eri alina okuzimbwako amaka kuba twali tubagamba ennyumba tebagigaba ne basalawo ebeere mu bigabwa ne bagamba bajja kuzimba ki so all those details ziri mu ofiisi y'ekibuli.
Kati mumbere na batambuza maulire nti etake wazi kwa sheikh ali atundiddwa bakabagamba. Nze mbagamba kale bagume bamenti no sheikh wabwe akyalimu mu Kabuli era tebalina bamutunda. Nira wanabawo alowooza okukikola teyetantana era bonna balowooza okugula ettaka eririko ekijja kya sheikh tebakirowooza nti kinasoboka. Instead tunuulidde. Lwaki temuliteekako kavieti? Engeri gwe gy'oli administrator. Era tubiteekako kavieti bino kasita bitandise. Kitegeera. Kubanga muno ebintu bitandika ng'ebyokusaaga. Nga birina gye biraga. Era ligendako kavieti. Ye kyapa kya waani akiina? Ekyawe wasiika seeka. Kanso Fahadi akirina, lawyer. Lawyer yakiina. Kitezaayi wayogeddeko ne nakubira nti kiwali seefu. Ewe kiri ate naye tayinza kutundawo kubanga ataliiko yekka. Ebintu bana mwene bintu bamiti okujjako omuntu nga wakajja mu Uganda ettaka tomala galigula ng'ogula otya ebintu ebitaliiko biwandiiko anti abantu bakola ebiwandiiko ebyabwe ajja tulijjo balaba olina agamba anti bagendanagoba ewe emyaka ekinana nga agamba onagulawo mpozi nga twafa niwe abasubira nti bajja kujja bagambwa abo baagula babaguza empewo era buli alowooza mwayinza okugulaawo amanye nti ajja kuba aguza empewo era ettaka teriditundibwa. Kati kanko ekisembo kina gwona ogamba nti otunda ettaka lya bajjajjaabo ate abo balina okuziikaawo n'abano balina baziikaawo golaba kikola amakulu ate ebimu ku bigambibwa mbu looya yatunzeo nga bafune sente bazimbe ennyumba y'amaka. Looya yatunze yatunzeeko ate eyo looya mbadde sinaku mungu wembiwulire eyo bwebiito nga woobimanyi mubuuze mubuuze naye nga anyway mubuuze sijja mwogerera nnyo muvubuka oyo munoonyeko omubuuzi sobola okuwa ennamba ye n'omubuuza n'abinnyonnyola naye nga sibuuza nti atikali naye ayinza okwetuminkiriza n'atunda ettaka nga tiwali nga talina support era oba yatunze ate oba bakiwagira alitunde naye ndowooza oba kiki ekibakaanya nze bansobedde sibirina kibakaayanya n'okutuuka okusalaganya ebigambo muno kyeki bagenda muziiko kye statement nga nnene ebintu bitandika weebito n'ebyakafeero byali bize weebito era baali balitunze bwebiti nange bizibu naye nga ddyo erya sheikh yenna n'aligula n'abaguza empewo yennyini mpewo yennyini kati gweyinza okukiza sekawo ne bamuziihula ne batwalawo nkulayira ogenda kukwata ekiyinja okuba omuntu gwe kennyini gwe yogera naye nga tulina nawe wetuyita tulina famire yaffe abantu baagala seeka nze waliwo omuwala spark tv bamuyita jjo we yankubidde ngaakaaba amaziga azirika nga wulya seeka we bamutunze bagenda muziikula gwe abantu seeka bamwagala yali directa wa ddaawa tebasobola kukkiriza bamutunde bwe bati omuntu w'abantu waliwo omuntu abeera mu positioni nga abantu tebamwagala but he was loved wekyoyina okumanya nnyo toyanza